umami katayira owa Bogedde katayira mbadde ndudu mulala ala abantu abakoze mauli gametala kulitayari katayira umula waliwo abaana abapya bakaja bakatayira na mama wange yamutunyumizanga umami katayira wakahuzi kubiri yakatandika ibajibula umami katayira agaye polisi ate tutata gani ya dembo kubange stopping omuyimbi yinagwebe yakade police ine teka teka zia teka wonti uba ine chivu chotegeka oyo juwa dikire barua bomalo wandikira police bomalo wandikira police nogendo wandi o wandikira bannema bomalo wandikira bannema no wandikira bakanso so eyo naka stopping tukiriza police bate kuina apo tabori wa dembo teka show ndabo kula chi asoba ngabo balabi sejojo nemi tendela tuwaji tuseko tuwaji koze ila nsubila shege na kuwela successful metu wali wa polisi after that then za insha Allah. Thank you. Okongereza wako isho tuongero kwebaza kwa saganya Uganda polisi jie kwa saganyi zamu fenga Maulana nure ntukiriza nti omulezi wa feta gira chivi mumbela yonayona polisi chekola fitu chituala mumutima morungi nti ya gariza vana Uganda bana ifuna tukiriziganye wamu te kintu kyonna kyonna kyokolagana nacho nga kiriko mateka malambike kisobola genda asife kisobola okugwa kyovola bange yakole moto katika ko steering ne steering wheel musobola okubiranga ovuga eri ku rugudo tevako otherwise singate yasa ko steering wandaye mu rukanga genda yo nagiye kola ki gera ze so oxstreaming ebivuru oxstreaming ebivuru bino police ne sawa mateka ago omanya abayimbi bameka bogendo kujja nabo omanye bali boleta chali kiyamba ba consumers, that is consumer protection. Yeah. Ogenda kulanga bebe kuru atale mekuja abantu bafirwe abantu bano bagwamu suubi gulwolanga Maulana ndri ne batajja omuntu yasasudde omuntu alugwe gumuluma oshegedde tebasasunyi tebasanyusibwa so police ejje kujja kubanga ino okubuuza nnyini kutegeka kivvulu lwaki Maulana ndri ni wabalanze tebakoze eki tebaze kitaase bali abantu kitaase ne ba producer ne ba promoter okubeera nti asigaza erinnya eddungi mu bantu nti ono ye wategeka abantu bakola ki babadde babikola emabega fe batulanze emirundi mingi naye nga tugenda kubaawo olujuzi yankubira wakuraduubiikwe nga tayogera nako naffe yatimba dda n'ebipande naye nga kitukola ki kati otubasobola omusiba ku poliisi okitegeera naye katonto olina wootandikira so twebaza Uganda poliisi olw'ekikolo ekyo kye yakola naffe ne tusaba naffe abategeka ebivulu nti tugoberere amateeka ago abantu balime kwerimbika mirimu abantu bangi abali babikozesanga byakuzannya naga aguni negundi bagenda kujja neguni nenga alimba nenga akimanyi kyakola ki kati wano polisi webe kisazeewo so tujagendanga mateeka nti bamugambye nti seba tate yazze ate nga bamukola ki so je tugenda tambulirako ekibuzo kiddako abaana tubaleete tutubaleeta so yaffe nungi nnyo bwe yakubwoi n'abaana nga nabo baagala okusanyuka nga batuse emitendera gy'okubeera nga bajja okusanyuka bajje tetubalinaako buzibu kasono basasulira ekyebiri ekitegedde ffe tujjabo balanga bakulu yangu n'abaana tujjabo balanga bakulu jangu n'abaana kuba kati abaana bonatugamba abaana tujja yingira mu mulyango gw'okuleeta bouncing castle so kati baleete tubabalenga abakulu waliwo ensonga endala gyebalejaga bisawo Shene ya uma siye shege no kusemba ya Maulana Andrei. Shene siye geno kusemba ya tuina shio satu, tuine rugogo ku uma, kujidize. Sobe tuma ku uma, tugenda kugende chengira ku Rose Gardenzi, na kusomezi na kumina mukaga, umaizu guno penjini uga julai. Betuma chengira ku Rose Gardenzi, tugende mukono kusama Gardenzi. Ere na kusomezi na kumina musamu. Soruva ya mungo rugogo, weekend ya dako tugenda chengira, tugende ne mukono. Isemo tulina ebibuzo ebirala nga tetunnaggalawo olukungaana luno Alan Cruz okuva ku telefina tukwanirizaako ssebo Cruz exclusive ekyange kijjagendera ddala nga nzizenga Cruz exclusive omulundi ogwasooka Regin ne Maulana gwemwasinga otegeka babdogas baakola kinene nnyo abamu okumekinga sure nti show yali successful. So tusaba okuwabulwa ne ba bloggers okutegeka naddala ba YouTubers naddala kuwaka wamwe kwolwo olunaku
go to the Zewa, Chivirenti, Waluaba Mavana Kizwa, Vademo College of Colanga Bagala, anyway, but streamlining. Thank you. Maulana and Rain, to what it is about, ba bloggers, never content collectors. Never ba creators. At home sons and you stay, you know what a content collection. Nabanga na ba creators. Basolo creating a sibaganye. Ne in this case what they are collectors. What kanga driver ne conductor. Drive conductor wa jamu driving seat abafu se driver. Katimbade nsaba tukwatagane n'ekintu kineeno. Tokitegedde nkikunyonyole. Kikuyisiza bubi nkikyusa eno. Ekitegedde. Mbade nsaba tukwatagane n'abalina emikutu gya YouTube. Tufunye challenges nyingi. Nti in one way or another we have become monotonous. Nga Maulana and Rain. Oba n'abalala ba comedians abalala. Bayinza kikayanako. Oli ajja ku show n'akwata waaka nga tafunye copyright n'amussa ku mukutu gwe. Ekitegedde. Kyesaba waako nti tugenda okukola ku stage owa Soyi Soyi aliko copyright nga wa Maulana and Rain. Okuleka ng'onoosaba olukusa ne tubaako n'enteeseganya ne management ne manager n'afuna waakuwaako oba waakola ki waakuteeka ewala. Bannaye waako ono bw'ojja ng'otuukirira as Maulana and Rain tulina kampani yatutuukirako ne tugamba you create work I buy I go I sell. Okitegeera. Mmuzo mwenna abakolagana mu kuwogundi wa content creation mubimanyi. Omanyi content wakutwalira obudde, transport gw'oteekamu, abantu b'okozesa, behind the camera, naye tekinyuma muntu kujja yekwata bukwasi n'ateeka ku mukutu gwe, olw'okwagala likes ne comments ne ssente. Teeseganya ne bannannyini okwaka abali ku stage, olabe either bawaayo akasente oba bakuwa buwi ne musobola okugenda mu ki? Maaso abamu bateekako n'emitwe emibi, wabadde njogera waliwo omwana eyajja ku stage ne balwanira, waliwo ekifo kye twaliko. Ye yali backstage nga akwata akutte kamera bano bwe balwana nadda ku YouTube ye nasaako omutwe omunene omubi Maulana and Rain tebakyasesa abantu balwana bulwanyi mu show zaabwe. Bano ekyo naffe kitunyiganga abantu. Weshegeera. Waliwo omulala yakwatisa kamera. Omanyi tubaleka. Okozesa ekisa n'obaleka. Yakwata essimu n'akwata show twali ku climax n'amala nasaako omutwe. Maulana and Rain bafuuse ekisekereba. Tebakyalina waaka abantu babasunga busunzi. Ne mubuuza oyagala tubeere nga tugudde. Mumanyi abantu ba wano eno kino bakirina era nsakujja kusaba namawulire bakitwale. Most cases simanyi lwaki mu Uganda oluusi kitambula bwe kiti. Abantu baagala tubeere ku level y'emu nga ffenna tuli baavu. Omuntu wakulaba ng'ofunye akasente akawa era kajja genda. Bannaayo njagala mbakakasi. Kino kigenda kunyiga naye njagala mbakakasi. Temurwana, Maulana and Rain, temurwana, temurwanis. The sky is the limit. At one point, at one certain point, we shall die. Wait for our death. Yeah. It is CD and B. We shall die. Ne mungu ya tugamba, mwenna muli bafu, era mujja kukola ki. Kati olwani da bwere, ogamba ati Maulana and Rain kamba, sewa, sewa kamba, situle. Oshege, between the two, what you say, you gamba, Allahumma la mani'a. Lima atoita Allah teri gwawa teri ajjako gwobo wadde era teri awa gwobo okoze eki gwobo mmye so tusinza mukama ne betukwasaganye nabo mu mbeera ennungi temutusabira kugwa tujja kufa era tubeere nga tugudde mu nsonga eyo yennyini eya ba bloggers Alan Cruz gyogedde ku ssebo tugenda ku issuinga tags kola olunaku ba bloggers bajja kujja bashooting tujja bajja kujja banayagala tujja kuteeseganya nabo bajje tubawe tagzi babeere nga bajja bashootinga waka tujja kuteeseganya nabo banayagala bajje tutuule tubawe tagzi bajje ku lunaku bashootinge so sitegenda beeremu tugenda kukola ekyengera bwe tuve Lugogo tugenda genda ekyengera ku Rose Gardens nga 16 ne nga 17 ezo zonna show tujja teeseganya ne ba bloggers abanayagala bajje bashootinge zonna bajjeko zonna bagenda kujja bwe tunaawa tags ate tuyinza okugaana. Nani nekyewunyisa olaba bwakibuuzi kyekyo. Tuli bango omuntu bongera nti bugamba waka mukole ki? Waka mutwale kuba abasinga bangi twaweredde bwereere. Naye abantu baffe ne woba waaki wano osindikira omukazi transport nga yakusabye 5,000 n'omusindikira 10 n'agamba tonteredde ko ziggyayo.
Najja nakoma ku gate naddayo. Kale tweyanziza nnyo. Anyway, ekintu kya ekintu kya kano nkogeranga mu walimu. Nsabe bannamawulire mwenna mu katwale. Baganda bange, bw'oba okola omutwe, sooka onoonyereze ekinaava mu mutwe ogwo gw'ogenda okukola. Tofa kufuna ssente, togenda kulya ssente z'amaziga obeere ng'oli mirembe. Bajja kuwa akakadde, naye bakuwa obukadde 10 wallahi bujja kuggwaawo. YouTube newe nakuwa obukadde 45 nga gw'otaddeko omutwe, ng'oli ali eri akaaba wallahi ejja zirya ziggweewo, teri yakutuma ssente. So omutwe guno osobola obuuza muntu, balwofaalwa atubuuza. Walo saga jitwalimu oli yasoka kubya rei namuga guno omutwe ngukole. Yali saga yere ni ajimanyi. Yamuga guno omutwe ngukole. Rei namuga omutwe kujja kunkosa. Muna mauli ya yafu ya waizi wakato kwa omutwe kangulike kuwa si mtufu. Yala bagendo chino nye nangasichi. Nangasichi tufu. Bana chusigari mwa kwa omutu. Gukolo omuni mugo na guna nenga kwa omutu kakozechi. Toyanzige. Of course, bawulide, bajja kitereza naye nga it's a gradual process. Etasobola ku happeninga lwa leero. Mukyalimu ebirumira bangi nnyo. Nja kusaba Uncle Segwia, President w'Abasaka amawulire. Oyagala omukulu gw'enjawulo gubere n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 25. Oba, noti musavu tano tano, satu emuemu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fitu sobolo kuwe bijukize birungi. Ate nno mwana watu kusinti izo mtu wabulijjo.